Omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo omubadde ssaabakunzi wa NRM Rose Nansubuga Seninde, muganda w'omukulembeze w'eggwanga Michael Nuwagira amanyiddwa nga Toyota, akulira bassentebe b'obutale Susan Kushaba n'abalala. Kati ttiimu zaasigala 8 mu kikopo kya Sevo Cup mu basajja n'abakyala ku butale 20 obwetaba mu mpaka zino. Seninde asinzidde wano n'atendereza omukulembeze w'eggwanga olw'emirembe gye yaleeta mu ggwanga egiviiriddeko enkulaakulana okubukala mu ggwanga. Etuuse bategeere nti gavumenti y'NRM ebateereddewo empenda, ebateereddewo opportunities okulaba nga basobola okwekolera, nga basobola okweyamba, nga basobola okwerwanako. Ate nga ne programs gavumenti ezitaddewo tebalina bwe bajja kuzifunamu bwe baba nga tebazenyigiddemu. Michael Nuwagira akunze abavubuka okwenyigira mu bintu ebitwala eggwanga maaso kubanga gwe mujiji oguddako. Tukozesa olw'okuba bayina bye baagala okufuna. Ne nzija wano ne njogera ebyange nga nkuteeka mu gundi mu bukodyo ompagire nze nfune ebyange by'otagenda kulaba. So Muwagire President Museveni kubanga programu ze omuzaale obw'amaanyi n'abayusi biri ebikadde bye mbaddemu okudde eri tubeere ku mulamwa gumu. Fe kikyaliwo wano tugenda kutambula mu yusi bonna tulabe nga daladala abantu abo tubayamba, kubanga abantu oluusi bakola ebikyamu olw'okuba tebafunye buyigirizi. Ono awadde buli ttiimu etuuse ku luzannya lwa quarter finals akakadde ka siringi kamu kabayambeko mu nteekateeka. Akulira bassentebe b'obutale bwonna mu Kampala, Susan Kushaba, agamba nti empaka zino ziyambyeko okugatta abasuubuzi abakolera mu butale obw'enjawulo okukola ku bizibu byabwe. Abakulembeze bannange abasobodde akatono ke bayina ne bakateeka mu kino, pulezidenti wamusaba busabi birabo ebya baasi, naye buli mukulembeze w'abadde ataddemu amaanyi, ataddemu akake kulaba nga atambuza ttiimu ye. Omukolo guno gubadde ku lufula ya Port Bell era wano ssentebe waabwe Sekweyama Muhammad w'asinzidde n'akoola omukulembeze w'eggwanga okubayamba okubafunira ekyapa kya lufula eno okwewala ebizibu ebitali bimu. Obwannannyini w'ekifo kino gavumenti bwe yabusika twebuuza kuba kansa egamba okay tutembeeta, naye okufuna puruufu nga bwe twalaba mukyala Suzani nga bamulaze n'ekundi ye nafa ba lufula twagala okula ku kyapa nga kiri mu manya ga lufula. Lufula si bwe kiri, si bwe kiri. The one and only team chairman.